much, Crested Crane. South from South Africa. Hotel. It was just from the top of the hotel. Good Rafael. To Robert Devon, to Atam Devon. But this is Mukaga. Zanye. Yona, Ribulonji. Tujja kuzanyira ku Nelson Mandela Stadium. So tusubira kawe mbere nungi. Amanya gange Ruth Aturo, Crestedcranes captain. Anjala kwebaza Katonda olw'olugendo olulungi olwatuwadde. Timu namba neba kochi bonna bonna. Fena tuli embeera ennungi sawa zino. Tute nga tuterekera training ya first training ya sawa 8:00 eza South Africa. Tuterekera match yaffe eyogenda okubeera mu Mandela Stadium. Eza sawa that is on Thursday. Afe tugenda zanya Namibia. Tenga tusubira tugenda kola bulungi. Ngeje tuli bulungi sawa zino. Off the ground.